Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yatutonda kulwa kumutya nga n'ekyo kitegeeza okumugondera mu biragiro bye ne mu ebyo bye yaziyiza. Abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala, owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ebintu bye yaziyiza munnange bisobola okufuuka ebizibuko okubeera nti bigonderwa okusinga ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatulagira okukola. Gwe teweewuunya nti ebintu Allah subhanahu wa ta'ala byatulagira abantu bonna babikola. Omulongoofu n'oyo atannafuna bulongoofu munnange bonna balinayo bye beefunza ne bakolako. Naye ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatuziyizaako tebitera kufunwa okujjako abo abatono ennyo abeefubako ne babeera nga bakendeereza ddala ne beewala ebinene mu ebyo owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bye yaziyiza. Kya buvunaanyizibwa nno okukinoganya nti ebyo Allah subhanahu wa ta'ala bye yatuziyizaako tebiriiwo ku ddaala lyerimu, bijja byawukana. Ebimu ku byo binnamuzisa nnyo okusinga ebirala. N'olwekyo ekintu Allah kye yatuziyiza osobola okuga nti ezzambi gye likoma okubeera linnamuzisa, gye wakoma okubeerawo obwetaavu obw'amaanyi obwaffe okulwanyisa emyoyo gyaffe okubeera nti ezzambi eryo tulyewala, oba okubeera nti tulikomya n'okwenenyeza Allah subhanahu wa ta'ala eri oyo abeera agezeseddwa n'aligwamu. Mu mazambi nno gannamuzisa ge twetaaga okufaayo ennyo obutasemberera oba gakomya bunnambiro n'okwenenya ge gajja mu hadithi etunyumizibwa Abu Huraira, Allah yasiima ku ye, bwe yagamba nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti ijtanibu sab'al mubiqati, mbekesa mwewale ebyonoono omusanvu ebizikiriza. Osobola okugamba nti binnamuzisa. Qaalu ya Rasulallah wama hunna, basahaba kyebava bamugamba nti omubaka wa Allah bye biriwo ebyo omusanvu. Nabbi sallallahu alayhi wasallam n'abagamba nti ashirku billahi, okugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala, ekyo kyonoonera ddala eddiini y'omuntu. Naga nti wasihir, n'eddogo, wa qatlu nnafsi allati harrama Allahu illa bilhaqqi, n'okutta omuntu Allah gwe yaziyiza okutta okujjako mu mazima. N'agamba nti wa aklu riba, n'okulya emmaali eya riba, wa aklu maali lyatiimi, n'okulya emmaali y'abamulekwa. N'agamba sallallahu alayhi wasallama watawalli yawma zahfi, n'omuntu okudduka mu lutabaalo lw'eddiini basiraamu banne n'abavaamu. N'agamba nti wa qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilati, n'okutemerera abakyala ab'ensa abeekuumye abakkiriza abagayaavu abatali ku bintu bya butambuze oba ebintu ebireetera emmeeme z'abaami okutenguka. Amazambi ago omusanvu gannamuzisa nnyo. Nabbi sallallahu alayhi wasallama yagoogerako olwogero olw'enjawulo n'atukubiriza tugeewale. N'olwekyo faayo nnyo olabe nga oteekayo amaanyi mangi mu kulwanyisa amazambi gano, tuleme kugasemberera, tuleme gagwamu. Aliguddemu, alikomye bunnambiro, yenenye eri Allah subhanahu wa ta'ala, ate twewaze n'abalala okubeera nti basemberawo. Ke kakodo ke kamu ke tuba tukozesa ne ku bazambi amalala.
buli lwe tumanyanga nti lino ezzambi ddene nnyo ge maanyi ge tuba tuteekayo okubeera nti tulyewala. Bwe tunaawangaala bwe tutyo munnange Allah subhanahu wa ta'ala ajja kututeeka mu bantu b'anaasiima. Assalamu alaikum.